turi mu kunonyereza ku mbere badewo nakurarero bude wa kumacha sawa nga 12 nga kigambibwa ku stab muadi enanga bo mukasanga town council waliwo mwami ono nga badde customer nga vuga bodaboda ye namba UEH muziro munana n bwagenze ku stab ekseno kunywa kama futa bo mutwaro nga yetegekera olunaku agambibwa okuba nti no yajjeyo kapapula k'omutwaro nga kayuise ekyaleetedde omukyala yabadde ku pampu na Yoruba Caroline obutakkaanya naye lwaki amuwadde ak'omutwaro akayulise kino kyawaliriza kamada okuvuga piki yaveewo naye ekigambibwa bwabadde ali mu nteekateeka ez'okuvaawo omusirikale akolera Night Security Company nga bamuyita Kiplangat Joshua yajjeyo emundu ye n'amukuba essasi kabina era n'afuna ekisago ky'amaanyi essaawa zino ali mu ddwaliro e Mulago. Ekikuwa kino tukivumirira era poliisi oluvannyuma lutuuka ku awabadde enjege eno yasobodde okukwata omusirikale ono ng'essaawa zino akubibwa poliisi ya Frederick Kasangati. Twagala obategeeza nti olw'okuba ssente ziyulise tekitegeeza nti ssente ziba nfu ate tekikuleetera kuba munno sasi eriyinza okumuviirako okufa. So abasirikale nga bano abeeyisa mu mbeera embi bw'eti abatasooka kulowooza nga tebannakolako kubaako kye bakola tugenda ba tudiringa nabo mu mateeka era ono ajja kuba atwalibwa mu mbuga z'amateeka ku musango gw'okugezaako okutta omuntu.